Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gowe nango ina mukwano gwo atali musiramu ng'omulumirirwa mumpeera obubaka buno, nkusaba mumpeera obubaka buno era omumbuulize lwaki tajja ne tusaala ffenna, era omumbuulize lwaki tagenda e Makka n'akola hijja oba umura. Tutandikirewo otusoma mu kitabo kya Psalms essula eyo eya 84 olunyiriri olwokuna mpaka ku lw'omukaaga. Olwokuna lugamba nti how blessed are those who dwell in your house, they are ever praising you, they are ever praising you. Natekawo full stop namalayo n'ekigambo Selah. They are ever praising you. Buli kaseera abeera bamutendereza. Nyumba ki eyo ku duniya kuno eno bantu ng'abantu buli kaseera babeerawo nga batendereza Katonda? Nyumba ki eyo? Bali boogera automatically ku Kaaba. Okitegedde? Otunulira Kaaba tekalanga. Haleluya. Twebaza Mukama olunaku lwa leero. Mukama atugabudde omusomesa ono abeere nga atusomesaako. Atusomesezza mu Zabbuli essula essula y'okukinana interest yabadde ku lunyiriri lwa 5 na lwa 6. Olunyiriri olwokutaano lulimu ekigambo okulamaga, ate olunyiriri olw'omukaaga lulimu ekigambo bakka. Musomesa waffe ono najja n'agamba nti okulamaga okwo ye kukola hijja, era n'atugamba nti bakka kitegeeza Makka. N'atusomera aya Qur'an egamba nti inna awwala baitin wudi'a linnaasi lalladhi bi bakkatan mubaraka. Mazima ddala ennyumba eyasooka okuteekebwa abantu okusinza mu bwamu lalladhi bi bakkata mubaraka, ye bakka wa huda lil alamina, era nga bulungamu eri ensi yonna. N'agamba olaba mwandize ne mujja ne mukola ki, ne musinza naffe. Musomesa waffe obuzibu yafunye buli bumu nti nze up to now sinaba na kumanya ddiini kijja kkiririzaamu omukulu oyo na kitabo kikyasoma kyakkiririzaamu, kubanga aya egamba nti mu ssula y'E14 tekugamba nti soma osomesa abakristaayo, wabula mugamba nti fas'ali alladhina yaqra'una alkitaba, mubuuze abo abasoma ekitabo. Wandize n'otubuuza ku Zabbuli 84 etegeeza ki, esomesa ku ki? Ng'erimu ekigambo bakka, embuzaabuzizza nga nze amanyi Makka. Naye ati wazze mu kusomesa n'ogwemula n'okola ensobi. However, basiraamu kati waliyo omusiraamu gwe mmanyi at least asomyeko bamuyita Hassan Waswa, ye yeeyita researcher, ye brand name ye. Mu research gw'okoze wandibadde ofuna obudde abaana nga bano n'obatuuzaako mu class n'obasomesa, naye muddidde abaana abalina okutabula mu piraawo, mubawadde emizindaalo batusomese, kati laba bwawe mudde. Mu bufunzo bw'ekitalo ennyo sigenda kukulisaayo, tujja kugenda mu Bayibuli twebuuze ekigambo bakka ekiri mu Bayibuli ddala ye bakka eri mu Qur'ani. Kuba ebintu bino tulina okubyawula obulungi. Bw'owuliranga nga boogera olusoga, gwe Omuganda teweewaananga nti Abaganda tuli b'amaanyi tusobola n'okukola speech mu bantu. Oli abamusoga munnange taba Muganda newankubadde ennimi zaagala okugezaako kufaanagana. However, ekyo kibeera ku bunafu bwa butamanya nnimi zombi oba oli awo kyekiba kikusumbuwa. Waliwo Bayibuli y'Oluwarabu gye nnina wano eno esomesa ekintu kyekimu, oba oli awo esobola okutuyambako tusinkane ekigambo bakka ekiri mu Bayibuli kyekimu ekigambo bakka ekiri mu Qur'ani. Zabbuli 84 olunyiriri olw'omukaaga lugamba, naawe nja kukusaba gwe Mr. Bweyongere, njagala kuno bweyongereko nga busoma ne ku Bayibuli. Ogamba bweti, lugamba nti lunyiriri lwa 6 lugamba nti abirina fi wadi al-bikai, nti nga bayita mu kiwonvu al-bikai. Bw'owuliriza ekya Bayibuli ey'Oluwarabu ekiyise al-bukai, eya Qur'an ekiyise bakkata, ebigambo ebyo ddala biba bifaanagana. Ne bw'otunuulira spellings zaabyo byawukanira ddala. Al-bukai olaba nga kino kiri ku buka ekitegeeza okukaaba, ate kino bakkata tekirina ne wekikwataganira n'ebyo. Maybe okusomesaako okutonotono, ekiwonvu ekyo kyali okuliraana nga Yerusaalemi, abantu gye bagendanga okulamaga. Munnange okulamaga tekwasookera Makka, nedda okulamaga kwalinga mu Yerusaalemi. Bw'osoma bikola by'ettumi essula ey'omunaana, waaliwo omulaawe yali ava Ethiopia mu Africa n'agenda okulamaga e Yerusaalemi. Kati ebyo n'ebiseera nga ne Wamali tannazaalibwa, ne bino bye bagamba Ibulayimu biki byonna nga tebinatandika na kwogerwa, ebyo bya jjojjo wano kulimbirako nsi nga tebinatandika kwogerebwa. Omulaawe najja n'alamaga, kati abantu bajjanga ne balamaga. Kati walingawo ekiwonvu ekyo kyalinga okuliraana Yerusaalemi awo, ng'abantu bajjanga banatera okutuuka mu Yerusaalemi, wali tempo gye bagendanga okulamaga.
ne basooka banakuwalira ebibi byabwe ne bakaabirira Katonda okubasaasira ebibi byabwe kye baba bakiyitanga ekiwonve eky'amaziga alwadi lbukai. Naye kati gwe olw'okusoma okutono oba okuba nti totawaje kusoma bitabo kubyetegereza otandise kuwa matuka bakata kati bakatira muli kyakubiri mulina obuzibu mugenda sinkana obuzibu bigambo bingi nnyo ebifaanagana. For example obutaka w'abefumbe wano mu Buganda buli bakka eyo nayo makka ogenda tugamba nti abefumbe balamaga makka nti makka ali wano Uganda obwonna bujja kuba buzibu bwa butategeera biwandiiko. I will appeal to Asani Wasu akuyambe mukwano gwo at least asomyeko ekitonotono ndabye ennaku zino abiwejjesa akutuuze mu class akusomese nti make a difference ogenda kuwemula otuswaze kati gwe tuyita ffe tugende mu busiraamu muganda wange tukole naffe tweyambule engoye twesulikira obusuuka naffe tweyambule engoye tukunamire ensi eno tunywegera amayinja ffe twetolola ennyumba nedda muganda wange. Ekyokubiri maybe kyenyinza okukuyambako n'okusaba na bonna abasoma ebintu ebyo nga bagamba mu bakata bombo bakatiri nga temunabakata n'ebyo ebya hijja ebyo they don't have any historical backing okujjako sources z'obusiraamu ezigamba nti Kaaba yatandikibwa Ibrahimu era nsimanyi okulamaga kwatandika misa ya Ibrahimu. No extra Islamic source establishes that. There is no archaeological evidence that Kaaba oba hijja ebyo byonna byebwe kwetoloola nga mweyambudde nti byaliwo ku before 200 AD. Ebyo bintu byakajja kati bya nnaku zino lwakuba nti abayi basomesa bali tuvo kuboogera nnyo ne babalimba nti lyava dda. I want you to come up with any historical evidence either archaeological or historical ebiraga nti Kaaba yaliwo before 200 AD. Tekiriyo ebigambo byammwe simanyi bwekani ajawuzire muli ebigambo bya bulimba. So kati mukwano gwange tunala tukakatika kugenda naffe tukole obulombolombo bw'Abawarabu twesulikira obusuukasuuka tukomberera amayinja tudduke tukuba obuwaji bwa sitaani tukunywa ebizzi bya Zamzamu. Sooka weetegereza ebigambo noonyayo olunyiriri olulala lutegeeza Makka n'okulamaga mu Qur'ani naye Zabbuli 84 munnange luveeko. It is a psalm eyogera ku bantu abanoonya okubeerawo kwa Mukama. In fact olunyiriri lw'omusanvu lwongera okuwemula nga lugamba they go from strength to strength even before the God of Zion. Ekyo ekiwonvu bakiyitangamu ne bayongerayo ne bagenda ne balabikira mu maaso ga Katonda wa Sayuni. Allah amina ekigambo Sayuni amanyi kyekitegeeza amanyi okaayemu amali yali akiwulidde nako ekigambo Sayuni. So Mukama w'omukisa tujja kubanga tusomesa abalenzi